and make a decision. <laughs> mwana albam eyo mpya mm. buli kayimba akaliko mm. njagara omuntu akaanalisingaawulirzbuln <coughs> ku masomero baabayindi babakkiriza enviri nezikula gwe munnansi oluba okumera kibooko nga basabula kyokka kukuba muddugavu munnaekyoewunyisiza ddala we bamala nga batugamba mbw ensi oyina okujyagala olulimi lw'ensi yaffe balukazaako vanacula okulwogera kibooko musango gwa nagomola bakuwa nekokulagambuluswalira ddalakatonda yawaayo yesu nebamukomerera n'atufiirira yakikola tusobole okufuna emirembe n'okweyagala naye watya singa yattamu sitaani singa emirembe tegiyitirirateyandyemenyeza nantekateeka za yesuko akayimbakubkayitarsonbambaiyitaboe biati buli kayimba akagenda okujjako tekabangawo birala nnyo bino si byabulijjo yamani abasinga abayimbi zako bencazi na album yange nakoaoeabam oloooza kyamako ekiri mabi gaawo kuba love letters tuwulirate mm. uh, buliom akola uh, albamu ndowooza kati ekintu twagala kukisa kwanaharevo mm. ngafa abayimbi be uganda mm. Mm, actually kafuna omukisa ogubaintroducingira nze nkurira hip hop mu uganda musicians ndi um, Uma. Okay. Uma. Uma. Yeah, ndiku executive board nkurira hip hop okay. so we are trying our level best to upgrade the industry so that abantu omuyimbi afuna kyalina okufuna tuli mugezaako okutereza uprs yonna tuli mukugezaako mm, um,

yeinitiata ye orthur wekintu okitegeera so tuli mukugezako okulaba nti omuyimbi asobola okufuna kapita nayeyisanga omuyimbi asobole okubitinga abayimbi abava munsi endala tuli mugezako okustejinga industr yaffe barengeri kalanda so albam zino abayimbi webatandika okuzifurumya tuzitunda kuebsite zaffe nezisobola okutujiramu kakaki akasente yamaani edakiika zozika nga zituweddeko naye kantegeze abaana bobaanobulenzi aalieyo ngoli bi waliwo omulimu wali kummkampala yetag bakozi mubwangu okukola mumadua5madukaonomnenraa5 betaga barista ngomanyiokozesamasini eoacai owenjawulo typ zona ezacai bakwetagamukwano oinokubana osura mukampala toolina kuba ngaosola wala ne kampala ate diploma mu accountin a busines administration abaalanaboobulenzi mwena mwetagibwa osobola okwita ku noti nti82232 oja kubera ngaomanya ebisinga okalegwe ali eyo mukwano gwange ngaoinaboyogenda kusinkanobaarlfrn olidde katungulucumu onywedde sigala onyweddeomwenge nay tyagala owulikikenti okozesa ku bintu ebyo ogenda kubera ngaokozesa oe mot in ogenda okusanmbui supmket ne famas ezenjawulo atene bei nungi ddala egweyetaza okumanya ebisingaokukota eziyita ku kunoti amusanvu musanvu mukaga ataanu mwemu asatu musatu nana mwemu nensembayo nesaabalabirizi nensembayo ne, sembayo, ne, saba, labirizi, ne, sembayo, ne mm, nensembayona esaabalabirizibw' ekanisa ya uganda his grece the most revee ma samuel stephen kazimba mugalu kowoola abantu mwenna aba katonda okuberanga mbegatako okusasula ebbanja lya church house temwerabira nti enkola eno etumiddwa love gift waayo ekirabo kyo era tujja kusimanya omukwano akozesa mten nyiga star 1 65 sta3hash atege akozesa airtel niga star 185 sta 49hash oberenga osendika obubaka bo mubank ogenda kubera nga okozesa equit bank ogenda kubera nguokozesa equity bank namb accaunt nambe eri km3wena 2k8 7a kagamemu nomwenda ate mwabaliwabweru ogenda kubera nga okozesa snd wave ajje kunotiku pls 56 a mwabali ebweru genda kukozesa sendwave oberenga oyita ku pls 25 677 65 3 n7anvu munnya esembayo nemu leero mazalibwa gamama wa secimpiderikamuti omutwala lesia nachaja muyimbire akayimba kamazalibwa hapy basdde

adr tukwagaliza bezaribwa amarungi omukama kwekyoosinga okwagalaoongemabuli kimu kibegaliasibtbaturaba eyo jagalakansoka ntumireko bacali bange kansoka entumireko joni kasubi kansoka ntumireko moaievent yamanagement yamaani so nekirala mbade nnaye akalowoozo kanga akasembayo akalwo njagala nkasindika straite houe nteesa batgambabatugamba bagenda tutanga tumaze okwegemesa abantu emitwala eja kati fe abegemeseza tulina kadi zaffe bazituwa waise tutwalayo kadi zaffe ku miryango gyebaara netuyingira tubamubegemesezaffe kaokkangeokiege tbmubegemesezafeka o